Weewaawo mawulire gataliiko nfuufo. Mu mboozi zaffe ezikwata ku matikkira ga Kabaka ag'omulundi ogwa30 olwaleero tukututte ku Jjinja eriyitibwa Mawuuno olabe ebikolebwayo nga Ssaabataka atannatuuzibwa. Ssaabataka bw'aggyibwa ku lusozi Walusi bamutwala ku mbuga ya Katikkiro Kawumpuli ebuyego ne bamukolako emikolo. Wano Kabaka Katikkiro we gwalonda wamutikkira obuvunaanyizibwa. Eno embuga nkulu nnyo kubeggula amakubo okumutaasa ku ndwadde. Embuga zayitamu eno embuga y'emu ku kuzimusumuluza kubanga yenanyikuba yenanye makubo gonna yaggula amakubo okutambuza emirimu gyonna egy'obwakabaka bwa Buganda. Wakati mu kusuulibwa yakola ekyafaayo kinene nnyo olumbe lwakawupulira luluma abantu mu myaka gyedda naye abantu bamumanya nga bajja bamwetegereza n'okwongera okuwaayo byayagala n'abanga wano wali obusinziro. Wadde ekifo kino kikulu nnyo naye tekirobedde bantu abaagala okukisaanyawo okukiyingirira. Balina oyiika 28 tusigaza okutiyiika 2 nebbiri obutawera naye olwaleero kyetugeze tulwana nga tusibiddemu n'abantu abo bonna bali beeguziza nga baguze mu ngeri y'ekyama. Ssaabataka bw'ava wano bamutuusiza ku mugga gwa Lumansi abalongo Mayanja Katone Waswa kwe badda era nga ye mwana wa Nnaalongo Nazibanja omukulu. Emikolo mingi gikolebwa wano era Katikkiro Kawumpuli wamukwasiza obuyinza namukwasa Kigonga amweke ng'amukwasizza obuyinza. Namugamba gwe nkutadde omwana ono Kigongo yikaweebwa. Wano waasalira okuyingira mu ssaza lya Busiro okukola emikolo emirala. Wabula Ssaabataka bw'atuuka mu Busiro bamutuukiza mu mbuga ya Mulongo Mayanja Waswa we baamuzaalira esangibwa Jjinja Mawuuno nga kati baakazaawo lya Jjinja Kalooli mu Kimbejja. Ssaabataka bw'atuuka wano Nnaalongo Nazibanja amulerako n'okumuyonsa n'amuwa emikisa gy'okukulembera Obuganda. Omukolo guno gukolebwa omumbejja abeera mu kifo kino ng'omumbejja Rosemary Nakazinga bw'ategeeza. Wano Ssaabataka wayitira okujja mu mbuga muno ne tumulerako maama Nnaalongo Nazibanja n'amuyonsaako n'amuwa emikisa okugenda okulamula Obuganda. Kyokka embuga eno erabirira omutuba gwa Kaweesa abava mu Ssekabaka Kiggala Eddambwe ng'omulangira Luwangula bw'annyonnyola. Lwaki omutuba guno gwaliwo obuvunaanyizibwa bwagwo bwali bwakulabirira mbuga eno n'omwana omulongo Waswa Mayanja kuba Waswa Mayanja ate ye mukulu ku Kaweesa n'olwokuba ye tayogera ng'alina wamwogerera ngono ekivunaanyizibwa bwe bwebwo. Ekifo kino olwaleero obuvunaanyizibwa bwakyo bwakuyosezaamu baana bano naddala omwana omulongo Mayanja ne baana banne abatonde n'abazaala. Olw'okuba embuga eno ya mulongo wano Ssaabataka bw'ayisibwawo taddamu kuyitawo. Lwaki tayitayo? Kubanga bano abaana bwe badda ku kiweewa Lumansi nga kitegeeza bakabaka mu buvunaanyizibwa bwabwe era ensonga ki twabakwasa obuyinza be bakwasa obuyinza kibasibasibasibasibasibuli bakulembera emikolo gyonna egy'obwakabaka bwa Buganda. Mu kifo kino mwe muli eddwaliro ekkulu erya Buganda ng'omulongo Mayanja Waswa we wali ensibuko ye era wano we basena n'ekyogo ekinaazibwa abambejja n'abalangira. Lino eddwaliro libaddewo emyaka n'ebisiibo era okutuuka ku mulembe gwa Ssekabaka Tembo n'abalangira n'abambejja bonna bava mu ye ekyogo ebyogo byonna bibakola kubiva mu kifo kino. Luwangula asiimye abantu abakuumye embuga eno kuba emirundi mingi abantu abeegwanyiza ettaka lino bataddewo olutalo okulitwala. Abambejja n'abalangira mulimu abo balina okwagala okulungi. Ekifo kino tulwanye nabo okulaba nga kisigala wano kubanga twalina yiika 52 katulwawo tulinawo yiika zezino ziringa 10 naye nga weeziri kuba Nyamantono okayana eri muntu awo. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.